Oluvaya rompira kasa memo ugo mkwano wakati wa Dota TV Tukole ni bana chijabu emi. Abatuza bete vutelevu mkwe wandisi kusewa kweta mkufu nkana kuno. Ngabanta basuwa mwana, bebe wandisi za. Davana musukuno. Wabade ukusu msabe wandisi za kuveli abalamuzi. Ngabakule medu abada kuli abalamuzi bempaka zino salo ngoru siba jime. Ngawache shibuzo kwechi inga datale. Songa na wasiba ganyo bweda beso ya. Kwa zipeani? Meya. Kafero John. Kafero John. Kwa wana kafero watu wala bisee uwe mkukwe. Kwe kwani? Amanya aga wezi kalemu na juma. Mwuranga kwe kalemera. Uchimanyi mkunju wa leo uliduko kuseka baka kalemera. Bako chumu ugira kumbudano. Tata nisela kuzi diyama. Obanga gwe kalemera. Nchimanyi bulungi nyo erinya lyo lirondola. Tuina Ssekabaka kalemera. Bako kyogera ku Ssekabaka kalemera. Kana kiyinze. Ekibanga kikuyinze. Mbadde nsuubira tujja kutugamba y'omu ku Ssekabaka eyaweebwa omulimu ogw'olufuubanja ebunyoro. Kati mu kiseera kino njagala obuuze mukwano gwe ekibuuzo. Mwami Juma mukwano Kabaka bw'abanga azze wano mu Buganda e Buddu asulawa. Oweekitiibwa Kabaka waba akyadde waffe mu Buddu olubiri lwe luli nkoni. Etubuze mwe juma akise bulungi abayiseewo batwalira butevu mbangiro lya wakule Ennume era ne bongera okuvunkana mu bibuuzo na ddala ebyafaayo ebyesaza Buddu wadde yali muna Buddu naye ate ye yaviirako naye ate ye yaviirako ab'e Buddu akabi akanene era bwekityo abaganda esaza Buddu ne baliwangula okuva ku bunyoro eyali nyebiryo era baamuggyako n'olugero mpozi lwali lugero ki utamala biseera kinyinze kikuyinze ekibanga kikuyinze ate n'okkiriza olugero lugamba nti akabi tekabula musumbi kajabaka yasumba abaganda. Abantu bataano be bayiseewo olw'okuddamu ebibuuzo mu butuufu bwabyo era bano ne beegatta butereevu ku abeewandiisa ku Dota TV mu Kampala. Kubategeeza nti mwami Ssemanja Andrew yeesoze butereevu kutuusa Dota TV okuvumpanira ekyapa kitaka okuva mu Freeways Property Consultants. Okuva Andrew yeebaka kuba kulungi ya kusaba anoza odifoni. Omulala agenze kumpeweza Dota TV ye mwami Musuga Musa n'obubonero kutano. Abavugizi ab'enjawulo baliko bye boogedde era nga zi manager Jura Musiriala asinza marketing manager wa Tukole Consultants banneebaza bana bonna abavuddeyo okwesimbawo byatifinga batiriwe Tukole Consultants watekawo ekyapa nga nze nva mu Buddu ngenda kimukulaba buli ayiseeyo wano atuuka ku Toyota eka transport buli lwagenda Agency, So, I don't think
Ebayo ekyokunywa buli omu agendenga emirimu gyakozesa.